Jjukira okwagalanga munno nga bweyagala. Jjukira kibajjajjaffe tebaagala bukyayi. Jjukira tibajjajjaffe tebaagala kuwalana. Jjukira tibajjajjaffe tebaagala kuloga, okukaabya omulala, essanyu lyoyagala ne munno alyagala, ebirungi byoyagala ne munno abyagala. Kola nnyo ofune ekyo ky'oyayaanira mu bulamu bwo. Kola nnyo ofune ebyo byoyayaanira, era oyagalenga omulala nga bwe weyagala. Ensi kwagalana, ensi kuyisa banno bulungi, ensi buteyagaliza bitali bibyo. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko Nnabuddu.